Ate mwetu ye jeno yoweri tibabura Museveni yongede nati n'obunkenke ku balamuzi mu ggwanga erya Uganda oluvanyuma lw'okubagana okuwate emisango egimu naddala egiriko abannuupu beiro PROJOURN media gweyona gyosinziira okubanga ate ku mukutu kwoli ate tugamba mwetu kyokola kyamanyi nnyo ddala essaawa zino nga tukyali mu nnaku enkulu era nga n'abamu twasobodde okubanga ate twafuniddemu kafulu era kagezaako kubanga katusumbuwa naye era tujja kubanga tubaweereza mpola mpola ate mwatu yonna gimusinziira abali e Jordan abali e Uganda abali e Qatar abali mu Oman tubagamba kyemukola kyamanyi nnyo okubanga ate ku mukutu kwe muli kyaddaaki ye omukulu Jeno Yoweri Tibwabura Museveni avuddeyo n'abateeka ku nninga abalamuzi temwa tunabakola mu makoti ab'enjawulo n'agamba nti omuntu yenna avaayo okuwa beiro oba kayite akakaluka kkooti temwa tu abakoze omusango ogwa naggomola ate n'avaayo n'annyonnyola n'agamba nti ensonga z'ababaka abannuupu omuli Segirinya ne Alan Ssewanyana n'agamba nti ababaka bano tebalina kuvaayo ssaawa zino mu kkomera emisango gye baliko ate emisango gya mutawana mwerere awoza nti bakata babata abantu abasoba mu 28 saidi zeyo e Masaka n'agamba nti okuta abantu ng'abo kiba tekijja kusobokerako ddala era nga ebigambo bino amukulu ono byayogera ye yerabidde byenga ye bebasobola okubanga ate batta nga mwattu bagezaako okubanga bakomawo mu buyinza era avaayo n'agamba nti abantu bano bawambibwa they were arrested legally era nga busawa bajja mu kkooti naye nga ati Wabula kyata nnyonnyola nti kkooti ze basiba abaleetamu olutuukayo ng'abalamuzi kigambibwa okuba nti abamu bagamba tebaliwo abamu kwegamba babaawo okwebulankanya buli lwe baleeta Segirinya ne Alan Ssewanyana ate oba balabise ate mbu omu kuba oba kubawolereza abataliwo omu kuba okuba witness ba state taliwo so kugamba nga byonna bawanvuya biwanvuye okubanga babalemesa okuvaayo mu komeda naye nga byebyo ebyatibwa bura PROJOURN media likinga commentinga mwatuirao subscribing.